Olubereberye Ssuula 4 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Adamu ne yeegatta ne Kaawa mukazi we, Kaawa n'abeera olubuto, n'azaala Kayini, n'ayogera nti, mpeereddwa omusajja okuva eri Mukama. Era nate n'azaala muganda we Aberi. Awo ennaku bwe zaayitawo Kayini n'aleeta ku bibala bye yakungula okubiwaayo eri Katonda. Aberi naye n'aleeta ku baana b'endiga ze ababereberye, n'azitta n'awaayo ebitundu byazo ebisinga obusava. Mukama n'asiima Aberi n'ekyawaddeyo, naye Mukama n'atasiima Kayini n'ekyawaddeyo. Kayini n'asunguwala nnyo n'atunula bubi. Mukama n'agamba Kayini nti, kiki ekikusunguwazza era kiki ekikutunuza obubi bw'otyo? Singa okoze ekintu ekirungi tewandisiimiddwa, naye kubanga okoze bubi, ekibi kiri ku luggi lwo, kyagala okukufuga, naye gwe oteekwa okukiwangula. Kayini n'ayogera n'Aberi muganda we n'amugamba nti tugende mu nnimiro. Awo bwe baali nga bali mu nnimiro, Kayini n'alyoka agolokokera ku Aberi muganda we n'amutta. Mukama n'abuuza Kayini nti, aluwa Aberi muganda we? N'addamu nti, simanyi, nze mukuumi wa muganda wange. Mukama n'amugamba nti, ukoze iki? Omusaayi gwa muganda wo gunkaabirira nga gusinziira mu ttaka. Kale kaakano okolimiddwa kubanga osse muganda wo, era ensi eyasamizza akamwa kaayo ne kanywa omusaayi gwe. Okuva kaakano bw'onoolimanga ettaka teriibazenga mmere, era onoobanga mombozeera omutambuze ku nsi. Kayini n'agamba Mukama nti, ekibonerezo ky'ompadde kisusse obunene, siyinza kukigumira. Laba, ongobye mu maaso go, sikyalina bukuumi bwo, nfuuse mombozeera omutambuze mu nsi, na buli anandabanga ananzitanga bussi. Mukama n'amugamba nti, buli alitta Kayini aliwoolerwako eggwanga emirundi 7. Mukama n'ateeka mu Kayini akabonero, buli anaamulabanga alemenga okumutta. Kayini n'ava mu maaso ga Mukama, n'atuula mu nsi eyitibwa Nodi mu buvanjuba bwa Edeni. Kayini ne yeegatta ne mukazi we, n'abeera olubuto, n'azaala Enoka. Kayini n'azimba ekibuga, n'akituuma Enoka ng'erinnya ly'omwana we. Enoka n'azaala Iradi, Iradi n'azaala Mekuyayeri, Mekuyayeri n'azaala Mesusayeri, Mesusayeri n'azaala Lameka. Lameka n'awasa abakazi babiri, ow'olubereberye erinnya lye Ada, n'owokubiri erinnya lye Ziira. Ada n'azaala Yabali, oyo ye jjajja w'abalunzi ababeera mu weema. Muganda we ye Yubali, oyo ye jjajja w'abo bonna abakuba ennanga n'abafuuyi b'endere, omuweesi wa buli ekisala eky'ekikomo eky'ekyuma. Ne mwannyina Tubalu Kayini ye Naama. Lameka n'agamba bakazi be nti, Ada ne Ziira, muwulire eddoboozi lyange. Mmwe abakazi ba Lameka, muwulire ekigambo kyange. Kubanga natta omusajja kubanga yanfumita nze, era omuvubuka kubanga yambeta entanzi. Obanga Kayini aliwalanirwa eggwanga emirundi 7, Lameka aliwalanirwa emirundi 77. Adamu ne yeegatta ne mukazi we nate, n'azaala omwana ow'obulenzi n'amutuuma erinnya lye Seezi, eritegeeza nti Katonda ampadde omwana omulala okudda mu kifo kya Aberi, Kayini gwe yatta. Seezi naye n'azaala omwana ow'obulenzi n'amutuuma erinnya Enosi. Mu kiseera ekyo abantu mwe baatandikira okukoowoola erinnya lya Mukama.